kabaka ebintu mbitegera bangu katumaze okwogera ensobi tuzirabye wayo kasolution nikamukoka nkwasolinga nsibula ensi njagala kwebaza abadde batuuliriza batulaba mukulu Maluge Kasaga mukulu chairmani vice chairmani wafo wena Kaseke mukulu Mavuma webale kulaba BBS Terefayina Father Linus Bosa nkulamusiza kwebale kutulaba ne Mwami Mugambwa Mwami Mugamba yoli owe kimegeredde gwe baamenyera amakage baatugeye kati asula ku lubalaza eno mu kibuga naye nja kunoonya ssente tukusondera ekibanja efune wese muto yadde bali bawambe wo ne mukulu Bose Nabbingo ne mukulu Kwirino Embalala n'abalala bangi abatulaba mwebale njagala kwogera katono nnyo abantu be aba bakadama abo be muyita bakadama abantu baffe abakolera munsi z'Abawarabu tulina okuteeka mu nnyo amaanyi okubayamba abo si baana b'abantu bokka abo nga mbalaba naye baana ba Uganda so tulina okuyamba mu be muyita bakadama abakomawo bakomewo n'abafuna emirimu emirungi bagifune ekyo nkisaba abakulu abali mu gavumenti naffe abaka ba paalamenti ddoboozi lyo n'akalala akatono ennyo banayo musolo gususse nsaba abakulu abali mu gavumenti bizinensi ziggalawo enkya n'eggulo abantu mubabinika omusolo kati bakubira n'essimu nti owaye Luttamaguzi tukubanja emitwalo abiri ne bakubira mbu bakubira omulundi ogw'okutaano nga tonnazitwalayo mbu nga bakebera ku akawunti zo nga bazijjako ssente beesasula banaye mukulu Museveni bitwabibabuulirawo nga mudda mu ntalo ze Congo mwejalabya mugula ennyonyi mutaddewo entalo mulumba kakati buli munansi waali gakaba gakombera se nkubuulira abazadde bangi tebazizaayo baana ku masomero bazadde bangi tebazizaayo baana ku masomero n'abala bakyaba bangi attaamu ewedde naye okwejalabya kukyali waggulu natunuulidde olukuledde lw'aba advisor mukulu Museveni olondanga kiba advisor ng'ate gwe oba advisinga alonda ba advisor be ate yaba advisinga nga tebasobola kwogera bonna nga bayitibwa batuyamba ki nga tulwana kulaba paalamenti ekendeere olukuledde lw'aba radisi lukendeere yes ekyo no, bamu bwabanga tabawadde wa advisor bakutuka Because yali emala parliament because we almost bought it nga tujigira kati otutunulemu egundi ezalimu ebinyusi kubanga fe tulina omukisa report ezo bazitwa uploadingira ku iPads zaffe nekirala kyensaba banaye kubakati bana abasajja bano gurupu y'abakali ya bulo terina kyegenda kulekera Uganda kino kibabuulira naddala mu abali mutulo gurupu y'abakali ya bulo ya veruwero mutangira terina ketagenda kwera mu Uganda tuba tukyali kulubawa nti ato omusenyu ekiri eyo ate ekiri ku kisawo ekyetebe oba okyata asantebe ate ekiri eri ku setlaiti oba okya nti ekiri ku nyanja ate ekifumba mutuku kakati tulina okukimanya nti abasajja obubbi obuliwo mu ggwanga is a program ekibalemye okumanya nga naddala mu abantu abali wano mu Buganda nti okugabana ettaka lya Buganda nayo pulogulaamu y'abana abasajja era tewaliwo ono atagenda kukaba kubanga kyebaasooka okusettinga bali n'okubaavuwaza ne bakizuula abantu ba Buganda ekimu ekibafuula ab'amaanyi ttaka kaakati buli woolagaosanga musaatuusi n'odduka eno obulwadde weetaaseeko omusaatuusi ku poliisi teryakuyamba omusaatuusi kusimanyi baladisi teryakuyamba omusaatuusiensembyayo ng'onsiibulira nga nze sebo mukama wange kasirwa atasobola kwesiibulira kensembyayo mukama wange kenkusaba nsaba abantu baffe buli alina kyasobola okukola akikole n'amaanyi naye ate abadde spending oba miliyoni obadde ospendinga miliyoni nkwegaidde nnyo kati spending ak'emitwalo nga asatu ekonomi embi nnyo embeera y'ebyenfuna mbi nnyo ate bannaffe abatufuga bali mu bulamu bwa njawulo nnyo so n'olwekyo kyekibagambye ng'omubaka wa paalamenti ate alengera ewala sebo neyanzizanye waffe bampa scholarship waliwo essomero eryampa scholarship eryakawempe comprehensive community school
bumper scholarship 10 kati nsigaza awonya bobo vana kaseke nga wasome sifo obe 6 nkubire simu yangeno wa manga jengendo kuwa ofune kusikaleze nsigadeo sagala kintu chona esimu yange govana kaseke esimu yange eri 0 7 5 7 69 47 54 ne anziza nyo awangale aisa basajja kabaka wa Buganda. Amina honorable college namuka simani lacho obedde netegezo nanga umbaka ngo ntunulira nyo boti ngo ntunulira bubi.